bona mmwe ye mwekunya biki abaana ne beekunya mwabalabika ebyo ebita nange omukadde olaba seekunya bwentyo mumpiteko kwata mutambule tugende igwe wabadde olina byonyumizaako bino bikwatagana n'eddaame abana banabweteme genda kikola otyo ebyo bindekere nja kubyekwasaganyiza gwe tebikkwatako Hello? Oluwa. Nga toyanguwa. Naawe yanguwako. Twalaganye ng'ekintu okitegeera. Yanguwako. Abaana kye bankoze. Bano abaana baagala kuyigiriza ssomo. Yanguwa. Nkitegedde. Kaakati ninze simu yo. Nja kubanga ngirindiridde. Naawe otambula mpola genda ofuuyise wali. Naye tokitama mu bisubi naawe oluddewo bano abaana baagala kuyigiriza ssomo nze nkubuulidde Mukulu. Ewamwe temukonkona. Yegwe gwani amalaga efubitika mu nyumba z'abantu. Kaakati ssebo nga tonnalandagga nnyo nakutula ku kitanda kyange mu nnyumba yange gye neesasulira. Nenda sooka nkutemeeteme nga wonyinyonnyola akuwadde olukusa okusaalimbira mu nnimiro yange. Ssebo taata olina mu makungula. Kale basajja mmwe mujooga. Kiki otegeeza? Aha, nyabo. Wangamba tolina musajja kiki kino? Kyekiriyo. Kale baba neyanza. Joshua Mkwano. Ono ye muganda wange wasajja nzirako. Angu obadde obuze? Kaje tujye naye tweyiyange yawe manyi byavubuka. Naye ensonga enkulu eyankomezaawo mama ye yankubidde atwetaaga. Ate kikisimanye era byabasajja. Nedda biri ku Eddaame. Batte bandeke baagala kulibba. Era ateebereza n'okubanga n'abakabya be baamuwambye. Eki? Teeka eri akambe gwe osooka otuleka ogire. Nsonga ki zoyagala twogereko?
kuba gwe suubira nti olina ekyamagezi ekiyinza okuvaamu. Nakalema njagala kumanya lwaki wannimbye. Kuki? Lwaki wasindise Junior n'omugamba ajja ng'ambe nti olubuto lwavudde? Ekitegeeza lyabadde essanyu ly'okwata emala yayo gireete wano. Naye Nakalema, lwaki oyagala nnyo okutambulira ku ŋŋambo z'abantu? Gwe ziyite eŋŋambo. Ate njagala okimanye nti okuva na leero nyo atandika ssula wano mu ddiiro. Kuba nkizudde nti bulijjo nsula na mutemu. Biki by'oyogerako? Weefula tategeera. Yesooka ombuulire. Omuwala gwe wazaalamu omwana okyamulaba oba? Kankwesonyiwe kubanga by'oyogera sikyabitegeera. Era ebyo byesigalize kuba kyemanyire mu kyalo toyinza nakuddayo. Nakalema. Nakalema. Eka yebase. Mukwano. No, mukwano, amazima njagala ompulirize bulungi. Olaba eri mu kisenge amazima empewo ate mu kisenge ntyayo ate okusulayo obwomu naawe kiba tekijja so. Bw'oba onjagaza emirembe va mu buliri bwange. Tutasula nakambe mu buliri. Mukwano ngenda kusaba onkwatibwe. Fuluma tambula onviiri. Oti. Tambula onviiri. Tambula onviire. Fuluma. Nakalema naawe katono bwe kati. Towulira tambula onviire saba akulabako. Naye mukwano kino kitegeeza ki? Ebiki? Ebyokuba nti tokyagala sula nange mu kisenge osula wano mu ddiiro. Njagala weefula omusiru atategeera. Omanye nti kuno kwe bayita onnobera mu nnyumba ate gano amaka sigenda gavaamu kuba nange ngalinako amaanyi gange. Mazima lwaki tonkwatibwa ekisa? Kisa ki? Gwe nga wano wali onkuba tewankwatibwa kisa. Ekituufu nakuba naye mu butanwa nali sigenderedde. Tambula onviire. Biki? Nja kutematema. Nakalema kino kimanye. Tonsembirira. Bino tebirina kye bigenda kugonjola wakati waffe. Tulina kukkiriza ne twogera bulungi.